Ye omukulu muhoozi si musanyufu n'amagye kw'otadde n'abasirikale abali mu region ey'ebusoga. Kino kyaddiridde omukulu Bobi Wine bwe yakyaddeko ku radio emu ate mwetu n'asanyalaza ekibuga Kiramba. Ndowooza kilipsi muze muziraba ku mikutu egy'enjawulo na bino ebifaananyi. Omukulu muhoozi yalabye crowd bw'eti n'alabira ddala nga ate mwetu batandise okulinya mu pulaani ye jaze abala n'omukulu Balam. Muhoozi kwe kuvaayo ate mwetu n'atuma omukulu Balam okutangaza ku nsonga ya rallies zino Bobi Wine ze yabadde akoze, naye nga tezabadde rally, kuno kwabadde kwagala eri omuntu w'abantu era okukakkana ng'abantu bangi batambulira ku mmotoka ye, bantu babadde bayitirivu nnyo. Yasanyalaza ekibuga eky'ejjinja n'asanyalaza Busoga region yonna nga buli omu yeesonga kimu, twagala kulaba ku gwe bayita pulezidenti era mwattu bamweroleredeko, abamu babadde ku miti, abalala babadde kumpi n'emmotoka ye naye nga security yabadde tayiti nnyo, aba boda bo tobala. Abantu bo babadde bangi ng'ate mwattu bawerekera omukulu Bobi Wine n'okumuyingiza ate saidi zeyo mu Busoga region. Naye yatuuse ne yeekuba ka selfie ng'alabira ddala bambi abantu be babadde bamumisinga. Naye bino muhoozi tebyamulese kye kimu era obusungu bwalina eri abasirikale obutavaayo kubanga bagugumbula ate crowd weti mwattu simanyi ki kyagenda kuzzaako. Naye nga ge maanyi ate n'amasannyalaze Bobi Wine ge yabalaze nti byonna mubikole naye abantu bamanyi omutuufu gwe baagala. PROJOURN Media, omupya tewerabira o subscribinga.